Ugandan lifestyle gwe muli kufe kutubeera nze wasu Emmanuel tubeerako ne tubaweereza okumala omwaka tutambudde mwebale kutugoberera olunaku lwaleero nabategeezezzaako nti mwana mulenzi bamuyita opoka this young man opoka wai eriko opoka mwego muyita easy owatumbiza sound akayimba kakutensi yonna akatambula bubi nnyo nga bw'okawulira mwana mulenzi ono owatumbiza sound amanyikiddwa nga Eriko Opoka oba gwe muyita Mr. Easy, si Mr. Easy. Bambi ono ekiwolo kyamufulumizibwako nti ministry yali yagala oluyimba lwe UCC eruwere banning the song mu lwali lw'insightinga n'okukyankananya guidelines eza ministry ez'okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19 nti bono omulenzi yali akyankananya embeera. Jukira gaya ntogama, the police is not allowed. Kwe DJ, mwembele mlo kudane feno, tuzina bend down, nevi yala. Akaimba kumkatege, yabana makaga denyo. Ono mamu isenga abidi mwenda, alubani duwa lero, asono kubanga achika yo. Watu useo nafuna meeting, gine mchala Iwin, sewa nkambongo noe, iti, YUCC, yadile mbigile bia mutabazi. Munange mumbozi, naka bivanyumiza, alabi katiba nafaba, electro commission, aba, UCC naba Ministry of Health basaze obutabani nga luimba lwa mulenzi ono naye ne bamugambe ne bamusaba oluimba luna rutem bakole remix yoluimba jiko luimba luna remix endala eyafulumizwa Fefe Boss ne bakubade remix ya Fabufi olegino sound ekyatambula bamugambe mbwa de mwakole remix endala bakole remix yoluimba luno nga teruyiba byo luimba nga lugeza akato kubanga lukubiriza abantu okwewala COVID-19 Jukira bino na Ministry of Health ebikola nga tuli mu mbeera nga COVID yakutte wansi ne waggulu ayongera okubanga alinnya. Kati bagamba nti oluyimba luno lujagalaza abantu lubajja kumulamwa ogw'okulwanyisa COVID-19. Basaba mwana mulenzi ono iziwo asobole okubanga akkiriza badde bakole remix ey'oluyimba luno olwamusajja tumbiza sawundi basobole okubeera nga Ministry of Health eddamu okusaasaanya SOPs ne guidelines ennungi whereby abantu basobola okuba nga bafuna message eri noza tojja kubiri na tulabe omuwandiisi ne producer kiki bagenda okukola mbagala tumbiza sound lukyukemu lube nga teruyimba byeruyimba byebagamba nti byinsightinga wabula lube nga luyimba birala byebiribwa lube nga luyimba kukomyawo bantu ku mulamwa ow'okulwanyisa Ora demo no COVID-19. Zewa Emmanuel, mwebale nyoma nga mtugobera.